Tukisaayo okuva mu bulango bw'abakama baffe tukyali ku programu eno eyakezimbira gwe asubiddwa ekitundu ekisoose weteeketeeke genda ku ssimu yeeyo oluseereza teekamu kezimbira Bukedde TV1 byonna bye twogeddeko emabega ne kati gyebiri. Twagenze mu kuwumulako nga tukyalina omukugu waffe Emma Kiraga nga tutunuulira ensonga ya Flower. Waliwo ensobi ezikolebwa nga naffe bannannyini bizimbe toziraba nti nsobi naye ate bwe tuba tunnyonnyoleddwa nnyo eba nsobi kye tuyita developers behavior enneeyisaayo ku kizimbe kyo. N'abakugu bano abatukolera nabo balina ensobi zaabwe. Nsobi ki developer oba nannyini kizimbe zayinza okukola ku nsonga eno ya Flower? Ensobi gyayinza okukola yeeyo okugezaako okubuulira abakugu ekyokukola. Bali bazze bamanyi kye bagenda okukola naye mu nkola ey'okwagala okukekkereza ensimbi ye n'abagamba kyayagala kikolebwe ekiri ku sayidi ey'okukekkereza. Ekyokulabirako omuzimbi akugambye nti tuweeyo ekiveera twalirire nga tetunayiwako nkokoto kubanga amazzi gajja kwambuka n'abagamba ng'eyo mu kyalo tetwakiyiwa kyokka nga yagenda okusigala mu kizimbe mugunde bugunzi mugire muyiweko enkokoto nti tuweyadiko nti awa bbeeyi ebintu ebifaanaganako weebityo. So ensobi z'amaanyi nnyo kubanga ne bali gwe mukama waabwe baagala okukola n'ebiro ebiringa ebyo. So nowesanga bakoze omulimu omukyamu naye ng'ate gwe nnyini nannyini kizimbe. Waliwo kyemwekwasa ku nsonga y'amayinja galina kuba gatukula nakuleetera amacaafu agalimu ettaka ate ne sayizi y'amayinja nayo kintu kikulu nnyo mu kuyiwa enkokoto. Kuba enkokoto ffenna tukimanyi zirimu classes naye class ezo ez'enkokoto zisinziira ku bunene bw'amayinja g'onooyiwa. So oli waba kunnyonnyodde nti njagala kakota inchi n'oyobalabalamu mu nsawo ng'olaba kabbeeyi n'omuga bakuwe gali. So ebyo byonna ziba nsobi. Tuyige okuwuliriza abakugu baffe kye batugamba kye batunnyonnyola kye tuba tukola ffenna okufuna omulimu omulungi. Ensobi ku sayidi z'abakugu. Ensobi ku sayidi za nsonga ya Flower still. Ensobi essira we tusinze okuliteeka. Nayo nno naye ensobi ku sayidi y'abakugu ojja kwegendereza nnyo okulaba nti yeetooloolera nnyo mu kwagala okukekkereza. Okugeza twakirabye nti kya mugaso nnyo okugunda omusingi oba ogukompactinga nga muwanvu. Naye weesanga nti ebyuma bino ebikompactinga omusingi bantu babipangisa lunaku. Kati ye n'alyoka ajjuza ettaka kubanga ayagala akireete kikole omulundi gumu kiddeyo aleme kusasulira nnaku nnyingi. Nankubadde kyandibadde kituufu okugunda ettaka lino mu feezi entonotono mu levels entonotono kati ye n'asooka n'alijjuza n'akifuna olunaku lumu n'alyoka akyeta nga kizanyira buzanyizi kungulu nga compaction tetuuka wansi era byonna ne byonooneka naye abadde agala kukekkereza. So ffenna ku sayidi zaffe aba contractors abazimba nammwe bannannyini bizimbe ba developers tulekerawo okutunuulira nnyo mu nkola ey'okukekkereza naye amaaso tugasse ku mulimu omuyonjo. Singa ettaka lino terikompactingiddwa bulungi oba terinyigiddwa bulungi ennyumba efuna buzibu ki? Ennyumba yennyini obanga Flower efuna buzibu ki? Flower yo twakirabye dda nti yeesika ettaka liba terikompactingiddwa omusingi we gumala okunywa amazzi ne gutandika okukka byonna by'otadde ku ngulu oba niiro omunyiriza otya oba tayiro zinyiriza otya bigenda kudoodoma bigenda kwesika byonna bita. Nate oyogedde ne ku kyennyumba katono nnyo nti mulimu ennyumba ze tuzimba ne weesanga oli ng'agambye nti ekisenge kyange kino kitono nnyo mbadde njagala mukyongeremuko mu kigaziye nti kati oba okyongerayo kigaziya ojja kwesanga kitambulidde ku siraabu eyo oba ku floor eyo naye nga wansi teri musingi kuba ffenna tukimanyi nti ebiseera ebisinga tubitambuliza ku musingi gye twasimye. Kati oba nga okyongeddeyo okukigaziya kiyita ku siraabu eri kungulu wansi ttaka teri musingi. Kati obuzibu bugenda kujjira oyo atakola byonna bye tunnyonnyoddeko wammanga atakompactinga bulungi atatekayadikowa mulungi nti ettaka singa linagezaako okwesika bwe riti kyonna ekisenge kigenda kujjamu olwatika ppaka waggulu. Kati omusingi guno ogulaba bw'ogutunuulira mu ttaka guvuddeyo kosi 2. So gye gino emisingi gye twogerako emimpi. So kakati guno enteekateeka yaagwo ate nnyangu nnyo nti n'oba osazeewo okugukompactinga compaction ffenna tubabako akafuntira zigenda kukka bulungi nnyo. Naye ate kati tunkolaga ne ku musingi omuwanvu tulabe na ki kye twetaaga okukola. Webale nnyo sayidi ezimu mpanvu endala nnyimpi kati ku sayidi zino ennyimpi ebyokukolayo mu kugunda tebiba bingi nnyo ng'ate wali we tugenda okulaga ku musingi omuwanvu na ki kye twetaaga okukola. Oluvannyuma lw'okulaba impact eri ku musingi omumpi oba oguli standard nti kosi 2 kosi 3 ettaka lino liba lyangu okuba nti litekebwamu n'okulinyiga kwalyo kwangu nnyo. Bwetwagala nga gwe Emma Kiraga otumenyere ku bika bya Flower na biki ebigenderako. So Flower nga twagambye tulinamu mu residential setting ngeno mu maka g'abantu
ojja kulaba nga mulimu floor nga tile, tujja kwogera ku Nilo ego tusinza okwesibako ennyo, tulinamu ne wood, tulinamu carpet nakyo kika kya floor, tulina talazo n'ebirala beautiful nnyo ebigwa mu kkowe eryo. Then tulinamu eziri mu commercial buildings kati nga mu arcade ezo, shopping malls, semaduuka ennene. So zonna amalwaliro webale nnyo, amasinzizo, mpozi n'amasomero. Kakati ate we tuvaawo ne tusooka tugenda mu bifo ebiringa olaba zi factory ezo, nti ebyo nabyo floor naye ayawukanamukko ebyo tusuubirayo mu industrial setting ndoza mu njogera ennyango. So kati tusuubirayo ebika bya floor ebigumira embeera y'enkambwe, mashini eziyitako, biki n'ebirala ebiringa ebyo. So omuntu alina okulowooza ku floor eziri abrasive ng'enkokoto, bipeve bino biba bifloor, tulowooza ku asphalt n'ebirala ebiringa ebyo. So kati kikulu tukusooka kumanya nti tugenda kuteeka floor mu mbeera ki, then tuka tusalawo ekika kya floor ekituufu kye tukozesa. Waliwo gye tuteetaaga buseerezi bw'amaanyi nnyo nga malwaliro. Abantu basindika wheelbarrow mu factory nga obawadde tiles eza porcelain eziseerera. So ojja kulaba nti ebyo tulina obyetegereza nnyo wawe tugenda okukola floor nga tunaakusalawo kika kya floor kye tugenda okukozesa. Bingi bye tuwulidde okuva ow'omukugu waffe gwe tubadde naye olunaku olwaleero ng'amakanda bwe tubadde tugasimbye ku floor. Atulaze butya omusingi guno we guditamininga oba we guleeta biki ebyetaagisibwa okubanga bikolebwa. N'akugamba ku nsonga ya maintenance mu byonna aze akumenyera ekika kya floor ne saabu oba obutabi obulala bw'oyinza okugamba nti nze nonze Nilo, nonze tile oba ngenda kukozesa talazo. Nzikiriza nkutwaleko ko mu kanyomero kaffe ak'ebikulu mu kuzimba ate ko kagamba ki? Eri gwe atanaba kumaliriza bulungi nnyumba yo tonnateekamu floor ne plaster ku bisenge. Weewale nnyo amazzi aga sabbuuni okulina n'ebisenge okugeza ng'okunaabira mu kisenge kitanafuna floor na plaster oba okwolezaamu engoye. Kubanga amazzi aga sabbuuni galimu ekirungo ekyo ekijja ne kikwatagana ebirungo ebiri mu sementi n'anafuwa ate naddala eri abo abazimba amabulooka ag'ettaka. Ago nago gamyukirira ne gakulukuta olw'ekirungo kino ekiri mu sabbuuni. Kale no twewale nnyo okunaabira n'okwoleza mu bisenge ebitanakubeera nga bifuna finishing yo yasembayo. Programu eno eyakezimbira programu yaffe ey'olwaleero kibadde kiggula luggi ku nsonga eno eya floor ng'era tukusuubiza ebika omukugu nga wabimenye byonna tujja bba tubikuleetera, naye nkujjukiza nti ku nnyumba eyo gy'ozimba amakanda oba essira liteeke nnyo ku kiveera okukompactinga ettaka n'okuba nti abakugu bano b'okozesezza amateeka amangi togabawa. Leka omukugu akole ekyo ky'alina okukola, ogugwa omulimu mubuuze kinnyamba ki. Njagala osigaze ekifaananyi kino nti welcome feel ey'ekizimbe ekyo ky'ozimbye oba amakaago esigala eri ggwe nga nannyini kyo. Seminti oyo oba Nilo wanaakutawaanya ennyo ogenda kwetamwa. W'okola tiles ne zidoodoma mu bbanga ttono ojja kuwoza nti tiles zino mbi ate n'otamanya lwaki mbi. Naye ku nsonga ya floor nkiddamu tugoberere abakugu. Programu ya leero ebadde ya mugaso nnyo. Lindirira nga tukuleetera ezo eziri baziddako nga tuwaya ku nsonga ya floor. Woba ogenda kukozesa tile weetaaga ki? Ate gwe wa carpet singa Nilo gwe ky'osobola ogenda mukozesa otya ebbanga lyonna abeere nga tayatise mu kizimbe kyo. Nzikiriza nkusiibulire wano atakuumira mpeera ku nkuumire beera bulungi. Weraba.